mbanirizaako abalabi bange mwena amanya maginga bulijjo olunaku olwaleero nkuleetedde ebifa ku muvubuka ono ali mu katambi gwe baali batugira mu mmotoka kiraya nti we eyali amutuga nkuleetedde ebimukwatako byonna famire ye nga yo eyogerawo ki ate era kampani y'omuvubuka ono yakolawo ki era omuvubuka ali mu mbeera ki akadde kano ngenda kubanga munange byonna mbikutuusako nkusaba beerako tovaako naye nga nsooka okubaanirizaako abalabi bange wona wosinzira n'ogamba nti vidiyo ya Maginze wengisanga nina okugibikula nsooke mmanye ate munange kiki ekiriyo mu vidiyo eyo ate naawe asubscribinga mukwano okoza kyamaanyi nnyo okubanga munange ate tukuza channel eno nebanga etuuka ku bantu bangi nnyo nyini ddala omuvubuka ono nga tugenda mu katambike omuvubuka ono amannya ge amatuufu ayitibwa Brian Kipulimo nga nzaalwa ye Kenya katusooke tugendeko mu katambike wano omale okubanga okekanya bulungi nnyo ate nkomewo mbeere nga nkuwa details ezimukwatako na buli kimu n'embeera gy'alimu tugende mu kavidiyo. Them Africans be getting dog walked by Arabs in Dubai. Y'all seen this? This Arab man choking out this African taxi cab driver in Dubai. He's over here screaming like a hyena. Kakati omuvubuka ono nga yembagambye nti amannya ge amatuufu ayitibwa Brian Kipulimo era nga nzaalwa ye Kenya. Omuvubuka ono famire ye egamba nti abadde yakamala emyezi 2 gyokka mu ggwanga erya Dubai. Emyezi 2 gyokka gy'abadde yakamala era nga bagamba nti nga bwe tukimanyi ffenna nti omuntu waba agenda ebweru ebiseera ebisinga yeetundako buli kamu k'aba alina n'ateekamu ssente ezo nga input ng'asuubira nti gy'agenda alina ky'agenda okufunayo. Naye ate incidents eno bwe yatuuseewo ey'okuba nti client gwe yabadde munange atambuza yagezezzaako okuggyawo obulamu bwe. Omuvubuka ono Brian yafunye okutya. Twebaza Katonda nti omuvubuka ono akyali mulamu era kavidiyo ako ke mulabye kasatulatinze mu biseera bino naye nga incidents eyo yaliwo weeks 2 eziyise. Kati we kaba nga akatambi ako kavuddeyo ne kaba munanga ate nga kasatulatinga awo osanga Mukama Katonda ayagala omuvubuka ono abeere ng'afuna obwenkanya. Kampani ey'omuvubuka ono eyogerawo ki? Omuvubuka ono bw'amala okuwona olutalo olwo Mukama n'amusaasira n'atattibwa bwe yaddayo ku kampani ye gye yali akolera oba waali akadde kano kampani tebaafaayo nga bo. Omwana bwe yabagambako nti bannange njagala kuddayo Kenya. Kampani ate munange n'emukyukira ne bamugamba oyina okukola. Teri kudda Kenya, oyina okusigala ng'okola. Omwana yafuna okutya, yafuna ensisi kwekyo ekyamutuukako kye yalaba. N'agamba sikyasobola kubanga munange omulimu guno ngusigalamu. At least nzira e Kenya nemba ng'ate nsigaza obulamu. Kampani n'emugamba toyina gy'olaga era akadde kano ali ku kampani ne aforcingibwa okuba nti agenda okukola by force. Kampani nga yo teyina kyeyakolawo omuvubuka ono teyatwalibwa mu ddwaliro. Teyafuna bujjanjabi, teyafuna bwenkanya ne gye guno gwaka. Ate era mu ngeri y'emu kampani eno kigambibwa nti teyakolawo kunoonyereza kwonna okulaba nti omutemu ono akwatibwa. Kubanga tukimanyi nti ataaga amawanga nga UAE oba amawanga ag'abasajja abeeru tegali nga Uganda ebiseera ebisinga kyangu nnyo ekyokukwata omumenyi w'amateeka. Feesi ye yalabika bulungi nnyo talina wasobola kwekweka naye kampani yo teyakolawo kyonna okulaba nti omuntu oyo akwatibwa. Tiwunawo era embeera yeeyo omuvubuka gy'alimu. Asista w'omuvubuka ono ye nga yali mu kutya wabula asaba kimu nti kampani eriirire muganda we afune obwenkanya ate bamutekke abe nga munange addayo mu ggwanga ery'e Kenya asigaze obulamu. Ne Brian mwennyini waali agamba nti
mu butuufu takyasobola kusigala ku mulimu ogwo, yafuna okutya. Ate ekirala nti abadde akyali mupya. Bw'oba okyali mupya mu kintu ffenna tubimanyi. Buli kantu konna akajja otya n'olabira ddala nga mu maaso eyo obulamu bujja kugenda. Kaakati teeberezaamu ono gwe bakutte n'amalaka ne bamunyiga ng'ate akimanyi nti yembeera gy'agenda okubeera ng'akoleramu, kiraya nti gw'otwala tomumanyi, akuyimiriza oyina omutwala kubanga munange oyina okuba nga okola. Omuvubuka ono mu kukomplaininga tayagala kudda Kenya era bamufosinga okuba nti addayo okukola. Kampani teyakoze n'emuggyako passport na buli kimu kyonna ekikye ekimwogerako n'ekimuggyako. So kati waali naye amazima gali nti bali mu kumufosinga addeyo okukola ate tebali ready kumuta kuddayo Kenya. So yembeera eyo omwana ye ali mu kutanga y'omuvubuka ne wobeera gwe. So kino nno kitulaga kinti abaana ab'obulenzi balina challenges ze bayitamu. Ng'era omwana ow'obuwala bw'olina challenges z'oyitamu n'ab'obulenzi bazirina ate nga munnanga ate ezaabo oba oli awo ŋŋumu nnyo oba n'okusinga ku z'abaana abawala. Naye nga mbw'omanyi nti Mukama Katonda yakola omusajja abeera mugumu era ebiseera ebisinga basirikira ebyama byabwe n'abeereyo nga kimunyiga. Omuvubuka ono alina TikTok account nga ye eri mu mannya ga Brian Kipulimo. Naye era bw'ogenda ku account ye musajja wattu teyabiteekayo. Talina n'ekimu be bano nga bw'omanyi nti omuntu atandika butandisa okuba nti akozesa TikTok so tali nnyo active. Naye nze nzikiriza nti akatambi kano we kaba nga kasaturatinze Mukama ali ku ludda lw'omulenzi ono era gwe ky'oyinza okukola ne tuyamba Brian kwe kuba nti otambuza akatambi ke buli w'okasanze n'okwongera buli w'okasanze n'okasaasaanya asobole otuula mu vidiyo naawe n'obeera nga ogituulamu okulaba nti Brian afuna obwenkanya mu nnimi ez'enjawulo. Bw'oba osobola okwogera olulimi Oluwarabu ate bannange kyalibadde kirungi nnyo anoyogera olulimi Oluwarabu. Vidiyo eyo neba nga esaasaanyizibwa osanga brother waffe ajja kufuna obwenkanya. So yembeera eyo bwetyo nga bweyimiridde. Brian waali akyali mulamu ali ku kampani yaggiddwako buli kimu passport buli kimu byamugibwako ate era nga bamufosinga okuba nti asigala akola newankubadde ye yafuna okutya. Agamba mu butuufu kino kye nalabako sisobola kuddamu ate kulinda mulundi gwakubiri osanga nnyinza obutasimatuka. So amawulire bwe gato bwe gali agakwata ku muvubuka ono tujja kubanga tukomawo bwe naba nfunye information endala yonna ekwata ku Brian Kipulimo nja kubanga njireeta. Musibe bulungi Mukama abankumire nnyo atakumira mpeera. Vidiyo eno teweerabira kugimpeera ka like ate era mukwano naawe omupya teweerabira kubanga ate munange osubscribinga channel eno munange tuyigirako bingi so bw'obanga ompadde ka follow togenda kwejjusa waliwo lwojja okusanga ka video ate munange kakyuse obulamu bwo oba kakuyambe. Mukama abankumire mweraba.